balonzi bali bakyeru onde wa ona rebongo tubuze ora byange gatu Yes, I
Ndiko ya tuise. Natuagala international. Enda agenda kuyimba mu America omwaka ogujja. Nino kufuba okulaba nga akola show mu America eziwerako. Niwe kinaba kyeza. Oyo omwana mukiririza. Kyaziri n'abambaga mambuno zagwa. Ah, balimba. Seza agakwogera. Tebaziranga, ndikiraringa wa IGG. IGG gwendikiraringira, ngandi mukozi wa gavumenti. Kati mukozi wa gavumenti. I'm not sure. Kalindi wano sina gwenyeza. Sirumwa. Sina njogera kozi. Zize mudembe yange. Nenja neweza rao kuda mspishe na rangenda. Abantu bansaba. Zize sagara na iba ngamba. So nchiru uza. Zichi fira ko. Webana mpeso nga wachi bagara nko meonja kwe simbao. Nenga amba ulira. Wengenda kumikoro vanga amba. Twejusa. Biwakoma kule yakoma. Yasigala byebyo ate nenare mugechibina chafu tugenda kuchinunula ekiseera kituuse kubagambe nga tuliwedde okukolera abana Uganda okusingawo nze ngomuntu sikifiirako sikyagala nnyo ndi musanyufu ninaweerezaako ebiremeddwa abalala okukola tebageegeenyaako nga tunene amazzi amasanyalazi gasobola kwongerako wadde ekikondo ekimu amazzi ge nalekawo egafa wadde okuddaabiriza enguudo mu bali misankumbi babeera mu Uganda nabo ebyobinnuma amasomero omwana w'essomero n'agobwa ng'asomera musomero ya gavumenti. Abasomesa ne batasomesa kyamu namba ne bagenda mu wikisi ntono. Amalwaliro ne baggalawo ku ssaawa 12. Eddwaliro ne liggalawo. Ebyo bye binnuma ng'obuweereza bw'abantu bwasebengeredde nnyo. Naye abe baalonda nabo babalabyeko. Ate n'abaaliko nabo baabalaba nzaani bapime balabe ani agwanidde naye ekisinga obukulu shweno ekiyigiriza kubanga etumbu aba abaana abavubuka ensaji zaabe nashuna wa ali ku mukutu gwa nsi yonna n'ogwana ate namwe abambawulire mwebale mu promotinga singa tali waali. I'm not going to be